Yengira minibus tu wayemo Tutia just kunyumiamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Koyisi za chicha yengira basi tu woli redo mozidio. Keri kwe mbura. This is the minibus. Bus, conductor. Minibus, Kali tusuwa program minibuzz chogedeko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmicks specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz chogedeko. Kula ya founder Okende TV, wantu esime nyo kubanga uli, oralero, okula wendo zazaba na febe tango. Dina wajuki, nantu pena na wakufa kumande, paka Friday, enanga watu wa ensonga za wenga poe wazira wana dala eziwa kwa takumbu. Enanga kwa njubia program, diyo mzina njofu Natame Juliet, ngandine muna. Nixon Zizinga. Orale notu enakuwa ganye bilo ozo kuwa guida obaba musiga nsimbi abaja wano musiga esente mu gwanga lya fena inga teba kule mirimu jejimu neba na Uganda waba nasi jevandi wa neba kwa rashufude kuchogelako banafe abasubuzi bomu Kampala jebufunde kwa wafayo nebeka lakasa umezi wali kuna kuwende kutoka kuba mabiga kabeka lakasa ntiba kuyi aba guida akubanga na oba kule mirimu jejimu batunda maduka bakole mirimu jaleja neba na Uganda jevandi wa neba kwa lachi bakula tuina ni bana feri mu wankulu mu nila district nabo waliwo lwa bafayo ne bagana okugula madini amaduka nenga nabo bagamba nti bakoye abagwira bano kole mirimu gye jimu gye bakola omukulu minister ow'ebyobusuubuzi Amelia Chambade yavayo n'agamba nti bannange mu butuufu abagwira bano basigale ku kyakusiga ki simbi ne president yenyini yagamba muve maduka muve mu wholesale mugende mu makolero olwaleero ate tusaffe mboka batubulire obanga balowooza kigwanidde government okuvayo etekewo etteeka erikugira abagwira oba bamusiga nsimbi okukola emirimu egyalejyalejya ate ne bannayuganda gye bandibadde bakola wabula nti nno abantu abasinga babalabira ku kala abamu bo balengera omuchina n'omuyindi balengera abo naye ate jjukira waliwo betufaananya kala nga bali maduuka banigeria baani baani abo bonabona baki bonabona bagwira naye ng'ate etteeka likugamba nti nno omuntu ani gwe bayita investor nti investor yandibadde ajja wano ayina okulaga musiga nsimbi ayina okulaga emitwalo 10 egya dola n'okusingawo tandi olina okutalaga emitwalo 10 okukola ki kati tumanyi bannaffe bana batulembeya sumbusa ne bagiya obabe emitwalo 10 egya dola baagiraga oba nedda katuli batesa bannaffe tusaisobwa bannaffe mubiwulire bulungi mulowooza wandibadde weteeka erikugira abantu bano okubanga benyingira mirimu bana Uganda gyebandikoze nze ngamba abagwira tebandibakkiriza kutyeri bandisigaddeyo eyo ne bannayuganda ne basobola okwekulaakulanya nabo ne bakulaakulanya ekitundu kyabwe kubanga tulaba mu Uganda yaffe eno abantu tebafuna kyekimu nizo sangooli nga ye atunda micungwa oba bijembe sente zagenda ofuna ntono nnyo naye ono aleeta kingi ate n'akitunda mu bungi abantu bamwetanira nnyo esobola okugwawo mangu ate ono munnayuganda n'atafuna munnyo okusinga oli so nze ngamba bandibadde basigalayo bannayuganda nabo ne beekulakulanya nkola nze kirozi yange bagwira si buzibu kubeera wano kuba naffe ebintu twandigitegedde mulimu ebintu etasobola kufulumya wano era etteeka nze nzikiriza bali fulumu naye nga lirina obukwakkulizo nti we libaawo abagwira ebaba wano tajja kujja era ne gavumenti ebanga ekimanyiko nti yatandisewo akaduuka akatono bamanye nti aze yenkana kinene ensawo ye yenkana ky'obugazi nga gavumenti ekimanyi naye babaleka ne bajjaguzi lwa bunafu lw'amateeka ge tuyina so
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ebikajjo liyina abakozi abasukka 15,000 be bantu bakola gyeboogerako naye n'osanga oli munayuganda atunda wano bugato sapatu n'oli atana sapatu ate akali kisingira ddala okubeera ekizibu nti bannayuganda bo ebintu bino bo tebasobola competition bali bantu babitunda layisi olwokuba ng'ebyowaabwe babifuna babifuna mu bwangu kati awo buzibu buli naye katale bannayuganda bamu abasanze bwebwa baasi kyeboogera ku nsonga eno tukomewo ate tuyongere maaso n'omulamwa guno abannaffe abajja mu bamusiga nsimbi nali ne beeweeka ng'ate nga bakoze emirimu na Uganda yandikoze. Kirobya tekiriko kubuuza bakwasaganye ensonga ezo okulaba nti abayindi tebayingirira mirimu gye tukola. Bwe baba baakugikola babateekeko omusolo nga mukakali nnyo. Kati okwosego nabade ne ku bodaboda nenda omuyindi ngavuga bodaboda naye namugobye ne mukuwa mukuba empyezi nasoba piki ne mugamba ku piki ogende. Tusaba gavumenti eveeyo ku kintu ekyo etuyambe etugirewo bainvesita befula bainvesita emirimu gye twandikoze ate nga befudde nti bebaze bamusiga nsimbi ate bebagikola. Gavumenti eveeyo ku kintu ekyo etuyambe. Bainvesita mwana weka bajja kubba bubbi waneeno okitegeera. Bayayi balina kubeerawo egy'emirimu gyaffe gya bannansi. Tukyagenda mu maaso katole ku balayisibu kulowooza watekebwewo etteeka erikugira abagwira okukola emirimu gyegimu ne bannayuganda oba nedda. Omugwira yenna jagala batekewo etteeka nga wasangibwa ng'akola ka bizinensi munnayuganda keyandikoze atekebwe adde ewaabwe ate n'abafulena abakozesa bannayuganda bamamanye nti n'ettaka lyaffe tuli mu Uganda yaffe tetulina nsi ndala baba nga tebabasasula bulungi naye akwate bizinensi ye agitwale mu nsi yo nze ekyo kyembadde nteesa. Yagamba baba tebasobola kukola kyabaleeta batuyambe baddeyo ewaabwe. Kubanga n'osanga osanga omusajja wano yajja akola bubagiya n'akola ayina nyina ate yenyini akola bubagiya oba bubiswiti bwobwo n'abanga ne delivery van ate yagivuga ate nga yakola n'olwa selozimani otegere embeera eyo neri siti anti ebeera kugamba obandibadde kubanga delivery van eyo yandibaddeko agivuga yandibaddeko selozimani yandibaddeko noona asitula ebintu n'abitwala mu dduuka otegeera naye osanga ye muyindi yenanyini kampuni yako ye driver ye selozimani ate yasikula emigaati ne bubiskwiti n'abutwala mu dduuka. Teekerebwewo olw'ensonga kati mukutalatibwa abazemu abazze kuleeta ku ssente naye ate bwajja emirimu ye niyi n'agyekolera awo tebaga atayambye gwa batuuzi ba Uganda. Ati n'ebintu ebikolwa muno ebitundwa ebisinga byabakibi abayindi nti gwe munnayuganda kikwetaagisa capital
ogende eri babagala cash neyo muyindi tosola kufuganya na irwa nsonga ndi muyindi mune ajana muyire bintu muchi mubungi kumagoba amatone nnyo kati kizimbe cha muyindi nena nyi kizimbe afevalinga muyindi ki muyindi mune gwe osasula mu dola sente mpitirivu ne atoli olede bamwa discount ebintu afunye byabwerere ekizimbe kyali mu okyenkana afunye kyabwerere tosola kufuganya na muntu oyo naye nga ate nane batugamba ate tewali teeka lirambulukufu ligana investa kwenyigira mu byabusubuzi kwe kuvayo nga palimenti muntu wabulijjo nga tubuze teeka ndo itekebwewo oba nedda era abatesa bafendooza zaabwe zonde twayogeddeko n'omukugu naye ku nsonga eno yetteeka ekugira abagwira okola bizinensi entono oba ze zimu ne bannayuganda ze bakola era nga munnaffe ye yayogedde bw'ati ku nsonga eno. Tekiba kituufu okugira abantu abatuyita abagwira okujja okukola emirimu ewaffe kubanga waliwo ffenga eggwanga erikyakulaakulana waliwo ebintu bingi byetwetaaga. Ekyokusooka ffe abawano abanansi bw'ogenda okutunula mu kapito waffe mutono tetunaba kumuweza. Ekyokubiri tulina abantu abasomye balina obumanyiriko naye nabwo butono kubanga experience yaffe mu construction mu byetukola byonna bukyali kutono kubanga ekonomi yaffe ebadde ekyali wansi kati yakatali kukulaakulana. Kale bw'ogamba nti abagwira baveemu tebakola naffe tekiba kituufu, naye ate nakyo tekiba kituufu okugamba nti buli mugwira ajje akole buli kyalaba alonde embuzi 12 asiike kabaragara atunde gonja ate kakati awo bw'anajja n'atunda gonja omugwira ate omunayuganda ye akole ki? Etteeka lirina okubaawo amanyi mateeka ga waliwo kye tuyita regulations kubanga minisita ayinza okugenda n'akola ki kye tuyita regulation n'agamba nti abagwira bwe tugamba abagwira tutegeeza abantu bwe batidde bwe bati ate kakati bwe tugamba investiment gye bagenda okukola ejja kuba kino na kino bajja kuba baleeta ekiso okusasula sente weziti ebintu ng'ebyo nolwekyo bwebatawaawo tteeka ate onoganirawo omuntu obutakola kino oba kiri etteeka lirina okubaawo. Si teka tidilina okubanga tegeeze mu paramenti gavumenti bwea tidina okuba etteeka lyenyi tegeere mu paramenti tekina mutawaana naye nga tulaba kutuuka kubanga etteeka erya paramenti liyinza okutwala ebbanga ddene ate abantu baffe mu kikuubo mu kiyembe bayomba balwana minisita yinza okukola kye tuyita regulation. So waliwo ebintu byetaaga okutunulamu naye nga mu nkola eyo twetaaga okulaba nti tukola ekintu ekyobwenkanya ate ekinaatuyamba nga Uganda n'ebyenfuna byaffe. Iyo kimanyi nti abamu bannayuganda bye bakozesa n'obubakozesa wabalabako ng'omunnayuganda akozesa omulungi nnyo ayina ensonga endala gy'alaba eyina okukolebwa okulaba nti no abantu bano babako ne koma badala abayindi awo bakoledde ebbanga basajja abatulugunya wano munansi okoleramu bubi yetakubalanga muntu oba enkuba etonnya okolera bwentu gezeza enkola byakubajja ayagala okole oba enkuba etonnya oba biki bigana kifaako ate nga bakugula bubi nnyo batuyisa bubi bwegatakubalamu magezi wakisoko kusangamu wano bannayuganda mulimu nga bataano naye abayindi bali muli yalanda naye ya framinga yasiiga kano obuuza babaza kutuyamba kiki munansi batagiratalina kyafunamu ogira bwoti tate nkusaza esente ate n'omusaala gwawe gwa bulumi eri omulala alina kyagamba nga tumaliriza muveeyo mulongoose etteeka eryo. Nze kyensaba abakulembeze baffe bagezeeko okwagala ensi yaffe nga Uganda kuba amazima bagisuuliridde nnyo batunuulira omuntu wa wansi engeri gy'ayisibwamu balyoke batandika okulowooza ku nsi yaabwe balabe ewagyeraga kuba lipoota eyafulumye bagamba nti no Uganda banafu kyemmanyi nti nnafu lwakuba bakulembeze so si bantu ba bulijjo ffe tukola nnyo so kyensaba bakyuseemu amateeka ago investor foke investor
ekintu kyaffe ekisooka kikomeza ano olwakadde oba olina kyogamba tulina omuntu gwaffe guli gwe nagambe gwa Facebook era nga page eyitibwa Minibuzz Uganda omulamwa twagutaddeyo twebuuza oba wateekebwewo etteeka erikugira abagwira okukola bizinesi ezimu ne bannayuganda bwoba ogamba nti etteeka yoteekebwewo genda eyo twendowooza naawe agamba nti aba baleke nabo bakompiting oba babisanye ne bannayuganda naawe oli waddembe ndowooza yo tujja kuba nga tugira batumuddemu tovaawo tulina ekitundu ekyokubiri era tukyagenda mu maaso ne Minibuzz Chogeko.